Hello everyone, how are you? Mjebaleko. Nze Nnaalongo Nalubaale nga nsinzidde wano ku lusozi Ekiwamirembe. Ebugaba mu bizinga by'Essese. Mjebaleko gyonna gye mutuusaako engalo bassebo ne bannyabo. Mwebale kukola. Kansubire nti akyakuuma. Kale mbaagaliza okubeera nti batambulira bulungi. Kakati baabo tugenda mu bikujjuko banaye mwekuume. Kyotosaanye kukola kyesonyiwe. N'enkya tusobole okusigala nga tukyali balamu. Kwekuuma kikulu nnyo, obulwadde bungi bubungeta mu nsi muno. Kale tusaanye twekuume. Olwaleero tugenda kulaba mu puroguramu yaffe eno ey'ebirooto mwe tusookera. Ono agamba nti Nnaalongo, emmese zannumba ne zinnumira buli kimu. Ne ziruma engoye, ne ziruma ebikopo, ne ziruma ebidomola, ne ziruma buli kimu ewaka ky'omanyi nti kisobola okulumibwa, emmese zaakiruma. Naye bwe waŋŋamba eky'okukola nakikola. Era olwamala okukikola nasanga emirambo ebiri egy'emmese. Kati nga kiraga nti bulijjo ekintugomya mmese zibadde nga bbiri mu nnyumba nga ze zinkolako obulabe. Naye oluvannyuma lw'okulaba emmese ezo nazitwala ne nzisuula. Era ne neebaza bajjajja okuba nga baali bantaasizza ekizibu ekyo. Naye kati naloose ng'ennyumba yange yonna ejjudde ebbi w'emmese. Buli wamu mu ssowaani, buli wamu nga wajjudde ebbi w'emmese. Era nga n'okuwunya ewunya bbi w'emmese. Maama asaba kunnyamba. Kale olwaleero njagala tutunuulire Wakimese. Wakimese kitambo kya Nnabuzaana. Era Wakimese oyo atambulira mu mmese. Mubaka Nnabuzaana asobola omukutumira. Ne jjajjaffe omuyego atera okumukozesa. Oluusi ne jjajjaffe bulamu atera okumukozesa Wakimese oyo. Wattabbu mulwanyi wa ntalo, era bwe baba bamukusindikidde muganda wange tosobola kumalako naye kubanga ekyo kye kika ky'emmese etefa butwa. Kye kika ky'emmese etefa muggo. Kye kika ky'emmese etegulula akamasu ate nga tekavudde we kali. Eri emmese ya muteero. Ekyewuunyisa tezitera kuba nnyingi. Ebeera emu bbiri bwe bityo. Naye ate waliwo emmese endala enjeru. Emmese eyo enjeru eba ya biteega. Era yo eyawukanira ddala ku zino endala. Emmese eno eya Wakimese egejja ate kati eba erya kabiiki. Eruma buli kimu. Emanyi n'okufuna wedda n'ekusekerera ng'eraba ogiguddeko olutalo. Muli ng'eringa egamba ate ononkola ki? Naye emmese eyo etambulira mu biti ebyo bye mbabuulidde era okujja n'erumaaluma buli kimu ebiseera ebisinga jjajja Nnabuzaana aba abanja kijjulo. Ebijjulo bya Nnabuzaana bikyukana okusinziira ku mitendera. Kisooka ku mutendera gw'oyo gw'aba abanja. Ekyokubiri ye bw'aba ali gy'oli. Ekyo ekintu nze nkibasomesa nti ffenna empewo tezituyisa kye kimu. Owulidde kubanga tutambulira mu biti eby'enjawulo. Bw'ayisa omwana ate si bw'ayisa maama, ate bw'ayisa maama si bw'ayisa taata, si bw'ayisa muganda we. Kale oyinza okubeera awo kuba kati ng'ono omukyala yafumbawo kijjulo. Kati ng'ekijjulo kya Nnabuzaana kye yafumba kyali kyansanyuse ne lumonde omumyufu. Naye ate oyinza okwesanga nga gw'olina kufumba kalo.
n'ensanyuse. Oba ng'olina kufumba kalo n'ennyobwo. Ennyobwo nva za Banyolo baddira ebijanjaalo ebyo ne babigattamu ekipooli. Ekipooli kino eky'entungo n'ebinyeebwa. Eriyo alina okufumba osanga oboolyawo lumonde oyo n'amufumbirako ennyobwo. Eriyo alina okufumba katugeze akalo n'akanyama k'embuzi. Kati ffenna kye tuteekeddwa okukola tekifaanagana. Eriyo oli ng'alina okufumba ekijjulo ate n'okuwongerera n'awongerera omukyala oyo nabuzaana okubeera ng'asobola okwetaasaako omubaka we oyo Wakimese, naye nga ye Wakimese wa ttabbu, wa mutawaana era bw'omulaba manya ennamusa etuuse ku ki? Ku nnyooge. Kubanga okusukka ye ate biba bizibu byereere kati ate awo by'otandika okulaba. Olumu ayinza okujja n'akola effujjo lyonna n'alumaaluma buli kimu oluusi aba azze kubika. Oyo abika talwawo, ajja n'alumaaluma by'alumyerumye oluusi by'osinga okwagala n'atambula n'agenda. Oyo aba azze kukola ogwo mulimu n'agenda. Naye ono azze okubanja omala mmulaga kabonero nti olina ky'otegedde n'alyoka akola ki? N'alyoka agenda. Embeera eno esajjuka. Nze nina gwe nalabako nga yali atunda gano amazzi aga mineral water ne soda. Jjukira kati soda asinga wa mu bucupa buno obwa plastic. Naye emmese eyajja yali edduuka kumpi ddamba. Buli ccupa yagendanga erumako eno mu ntobo n'eruma soda n'eruma amazzi. Omukyala yafulumya ebicupa ng'edduuka yonna oyinza ogamba nti mataba ge gaabadde muli naye ng'amazzi geetobese ne soda. Nali mu kutambula byange era namusaasira olw'ensonga nali sirina kye nsobola mmukolera. Kuba nali simumanyi nga naye tammanyi. Kale munnaye abantu si bangu, tosobola kugamba nti omuyambe ne bw'oba omanyi eky'okkola. Era namusaasira mu mutima, nze ne neeyongerayo. Kale Wakimese oyo bw'oba omulabye yanguwa weebuuze, mugabe mukama wange omubaka mmulabye naye ensonga kiki? Akubuulire ensonga gy'oteekeddwa okukola. Oba kijjulo nga kinaamala okikole, oba kyetaaga n'okumuwongerera nakyo okimanye osobole okumukola ki? Okumutereeza. Kaakati okulaba ng'ennyumba ejjudde bbi w'emmese, kwe ggamba amaanyi gano nga bwe twayogera tegatambula gokka, kati ggwe olaba mmese. Naye amaanyi gali oba togalaba agaba gatambudde n'emmese zino. Kati okulaba bbi w'emmese kiba kitegeeza nti galeseewo emirandira awo ewuwo egigenda okusigala nga gikutawaanya era giri omwo mu nnyumba yo. Kiba kitegeeza nti ng'omaliriza guli omukolo ogw'okugabula omukyala ate weetaaga awaka wambululweko naawe oyambululweko. Bwe kityo bwe kiba kitegeeza. Okwambulula ennyambulula za mirundi mingi. Kale waliwo ennyambulula ze nnabasomesaako naye mu mbeera eno era wabaawo ebyeyongeramuko katono okusukka ku ekyo kye twasoma ku mulundi ogwo. Kale mwongere okusubscribinga, musharinge, mulayikinge tusobole okwongera okuyiga ebintu ebinyuvu kati nga bino ebya bulijjo ebitutawaanya ng'ate oluusi tetumanyi ng'ate oluusi byangu nnyo nga nabuzaana osobola omufumbira ekijjulo ekitono ennyo bwe kityo n'akuvaako alya lumonde mumyufu. Kale kyalibadde kirungi kati nga ffe abali mu byalo olw'olumu teekako ku lumonde oyo ow'ebikuta omumyufu ku mmere yo omuweeko omugabule mugambe maama munnange akamere kaakano liirako awo n'abalongo bo. Ndowooza mukitegedde bulungi. Mwebale nnyo bamikwano, mwebalire ddala byonna nsiima obuwagizi bwonna bwe mumpa, mwebale obuwabuzi, mwebale okusharinga, mwebale byonna owulidde. Kale nsaba tubeere ku mukutu gwaffe guno twongere okuyiga, twongere n'okufuna endowooza ennungi
ezo ezinaatwala mu maaso akuume.